Your test today, ekigezo kyo olwaleero it will soon turn into a testimony. mangu ddala kijja kufuuka obujulizi. Brethren, focus your attention unto the healer. Abooluganda mufeeyo eri omuwonya. He's determined to set you free. Amaliridde basumulula bafuule baddembe. Sometimes you are sleeping, Ebiseera ebimu oba weebase you wake up as something is pressing, you lose even breathe. ozuukuka nga owulira waliwo ekikunyigiriza n'owulira nga tokyalina namukka gwa kussa owulira nga aziyira. Sajja Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Wema neebasa ekiro Whenever I'm sleeping at night, waliwo ekintu ekinnyegiriza. there is something that presses me. Naye mba ngezaako okusituka Even when I try to get up, kigezaako okunkwata. it suppresses me and strangles me. No Savior like Jesus Christ. Tewali mulokozi alinga Yesu Kristo. Father, we thank you. Kitaffe tukwebaza. Father, bless your holy name. Kitaffe erinnya lye tuliwo omukisa. Prayer for Mr. Kasula with burning You sensations. dream that you have gone back home at the old house. Mwami Kasula oloota ng'olaba ozzeeyo eka mu kiyumba ekikadde. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What man of God has said is Ndoota nga true. nzizeeyo mu kyalo akayumba nga kasubi kalinga essabo nga mukyala wange ngamba nti tugende tusulemu eyo ennyumba ne mugamba nti ennyumba nze ndi mulokole sigenda mu ssabo. It's true, man of God. I dream when I've gone back to the In the village. name of Jesus Christ, Linnya erya Yesu Kristo. we remove you from the village. Tukujja mu kyalo. Fuluma. You dream of losses. Oloota okufiirizibwa. And you say, God, Oga Katonda wange. whenever I get this dream, Busuulwa Aloni oloota okufiirizibwa n'oga Katonda wange buli lwefuna ekirooto kino. things happen that way. Mazima ddala ebituwa ebityo bwe biba. God, Katonda wange. what did I do? Nakukola ki? What is this? Kino kiki? Ekituufu musajja wa Katonda ky'oyogedde. Man of God, what you have said is true. Mpitibwa Busuula Aaron, I'm called Aaron Busulwa nviirayo Nansana. from Nansana. Nfuna loosi ez'enjawulo ebintu ne biggwawo byonna. Ndi mu bizinesi awo mu kikubo naye nfuna loosi byonna ebintu ne biggwawo. I get various losses in my business. I even lost my job. Era nsooka kufuna birooto eby'enjawulo. But this comes after me getting dreams, various dreams. In the name of Jesus Christ. Linnya erya Yesu. Genda. It is over. Kiwedde ssebo. In the name of Jesus Christ. Linnya erya Yesu Kristo. Follow Jesus. Goberera Yesu ssebo. I don't want to hear about that man. Saagala kuwulira ku musajja oyo. Man of God, pray for me something new. Musajja Katonda nsabira kipya kati. Because the man troubled you a lot. Kubanga omusajja akutawaanya nnyo. In the mighty name of Jesus. Linnya ery'amanyi Yesu. My name is Jacqueline Karunji. Pitiwa Jacqueline Karunji. Today when I came for the service for deliverance, as man of God was ministering, he prophesied to me and said that there's a man that has troubled me so much and I don't want to ever see him. Omusajja Katonda bw'abadde ansabira n'ampa obunnabbi n'aŋŋamba nti waliwo omusajja gwe saagala kumanya bimukwatako newankubadde okumuwulirako kubanga yatawaanya nnyo obulamu bwange. Man of God, what you said is true. Musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu nnyo. Years back, I had a pastor that was my spiritual dad. He has he's pastoring in Kenya and owns a ministry there. He came over to Uganda and said he needed to start a branch in Uganda, and therefore he needed me to be to spearhead the church in Uganda. So I allowed to take up the assignment. I collected corporates and people that I knew that were friends to me, and we started a small fellowship that had actually grown to about 50 to 100 people. But while I was doing that, I got a bit of constraints financially because I decided to do everything on my own in the ministry without his help. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu ku nsonga y'omwami oyo.
omwami oyo mumanyi kitange mwoyo era nga musumba wange e Kenya aline kanisa e Kenya kati ekiseera kyatuuka n'ayagala atandikewo ettabi wano mu Uganda era nampita n'aŋŋamba tinkulembere ettabi eri ekkanisa ye wano mu Uganda bwentyo nenzikiriza era nentandika obuweereza fellowship yaffe ebadde ekuze nga tuwezeza abantu nga boolekedde 1,000 naye ekiseera kyatuuka nga ebyenfuna nfuna obuzibu mu kusobola okuŋŋaanya ebyenfuna era nga tannyamba. And then also people in the fellowship started becoming a bit of a problem to me in a way that they did not appreciate the good work that I was doing to stand and be there for the ministry. I decided to let go. It really affected me spiritually to a point that I pulled out of salvation and I said, I don't want to go to church anymore. And I don't want to ever hear the name of that man again. Even when he comes around, I don't want to meet him. However much he suggests he wants to meet me and talk, I don't want to see him. Ekiseera kyatuuka ne mbivaamu ne ŋŋaaka kati bino ebyokuweereza kambireke ne ntuuka ne ku ddala ery'okuva mu kkanisa nga sikyasaba musajja wa Katonda ennaku zino mbadde sina na kkanisa mwe ŋŋenda era nga saagala kuliira ku linnya lya musajja oyo newankubadde ebimukwatako. So what you said, man of God, is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Fuluma Rise up. situka nnyabo. Spirit of depression. Olina omuzimu gw'okwennyamira. Kituufu nnyo musumba. It is very true. Even when you get somebody to love you, Ne bw'ofuna omuntu akwagala, wekyanga bwekyanzi. you just change out of the blue. N'otandika okuvuma. You start abusing. Amannya gange nze Akankwasa Anita My name is Akankwasa Anita nga nviiridde Entebbe. from Entebbe. Omusajja wa Katonda yabadde ansabira n'ampa obunabbi While he was praying for me, he gave me a prophecy. n'aŋŋamba nti nina okwennyamira. He said that I have depression. N'aŋŋamba nti bwe nfuna omuntu anjagala mmulengezza ne mutwalira wansi w'engatto zange. And he said that if I get someone who loves me, I despise him and I take him like one under my feet. Omusajja wa Katonda bye yayogedde byonna bibadde bituufu. All that man of God said is true. Neenyamira kuba nze mu kukula kwange nakula kale ninga yakula nzekka saakula na mami wange teyaliiwo yafa nga ndi mwana muto. Yes, it is true. I get so depressed because I never grew up with my mother. She died when I was a very young girl. Daddi wange yateranga okundeka mu banneiba ng'agenda n'akola n'adda ekiro. Often my father would leave me in the neighbors. He would go and work and he comes back at night. Ebiseera ebisinga nabeerangawo nzekka ewaka. So most times I would stay alone at home. Mu 2008 In 2008, daddi wange n'andekawo simanyi wa gye yalaga. my father left me there at home. I don't know where he went. Nali ndi eyo mu bawanga ag'Abarabu gye nkolera. I wasn't around. I was working in the Arabian countries. Omwana wa ssenga wange n'ampeereza message n'aŋŋamba taatawo tumuzudde akomyewo ewaka naye amagulu ge gaamenyeka. A child to my aunt is the one who called me and told me, we found your father. He came back home, but the legs are all broken. He got an accident. Mbadde nga nfuna omusajja njagala mba ndaba nti agenda kumpisaamu amaaso ate nga ndi mukyala mukozi mbadde nga neekolera sente zange. That's why man of God said that I normally despise the men. If I get a man who loves me, I see as though this man is going to make me suffer. Since that land issue, you have gone down. Okuva ku nsonga z'ekibanja ekyo okusse wansi. Amannya gange nze Kibirige Robert I'm Chibirge Robert nga nviiridde Kasangati. from Kasangati. Ensonga gy'ayogeddeko ey'ettaka ntuufu nnyo. The land issue which man of God has prophesied about is very true. Ttaka gye liri The land is there. lya mukadde wange It's for my father. naye nga yali nkwasa nsobole okufuna abaligula. But he handed it over to me that I may get buyers of that land. Naye bukya nkitandikako Ever since I started this issue, ndaba nnina okulemererwa kungi ne bye nkola tebitambula. I see I have a lot of failure. Whatever I do does not go through. Kituufu omusajja wa Katonda kyayogedde gye kiri ettaka eryo gye liri. What man of God has said is true. That land is there. It was when you bought the old chairs. Kyava ssebo mukulu Stephen we wagulira oba we wafunira entebe ezenkadde. Amannya gange nze Luyimbazi Stephen. I'm called Luyimbazi Stephen. Nagulako ku ntebe enkadde. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Naye entebe eyo nengezaako giddaabiriza naye era n'ensumbuwa mpaka lwe nabivaako n'engisuula. I bought an old chair. I tried to repair the chair, but until I gave up on it and I threw it away.
Now, in the dream, kati nno mu kirooto the same chair comes back. entebe ze zimu zikomawo. ebirooto ebyo bijja naye nga sikifaako nnyo kukiteekako mutima naye nga kyogedde kituufu. What you've said is true. I've always been getting those dreams. So this is the issue now. kati nno eno y'ensonga To bring poverty in your life. okuleeta obwavu mu bulamu bwo. Since that time, era okuva mu kiseera ekyo everything has... mukulu luyimbazi buli kintu kyonna kigootaanye. musajja wa katonda kyoyogera mazima. What you're saying is true, man of Come, I God. pray for you. jangu okusabira essebo In the name of Jesus. linnya erya yesu. You are free. oli wa ddembe. Before man of God is Pastor Tigrese Tony from Mauritius. maaso g'omusajja wa katonda ye musumba tigreston avudde Mauritius. Father, help him. kitaffe yamba omwami ono. Lord, for the salvation of his soul. mukama ku lw'obulokozi bw'omwoyo gwe. Rise up. situka ssebo. You dreamed that as if you are in a boat, waloota ng'olaba olinga oli mu lyato but it was... naye nga liseeyo yali ewuuba lidde eno n'eri. You see? Yes, it's true, man of God. Nothing is working. You said, what is this dream? noga kirooto ki kino. Since that time, kuva mu kiseera ekyo there is a lot of turmoil in your life. waliwo omuyaga mungi mu bulamu bwo. Yes, it's true, man of God. Have your seat. tuula ssebo. And sometime when you are there, ebiseera ebimu bw'oba oli awo you feel one of your hand. owulira ogumu ku mikono gyo Yeah? nga gunyeenya. As if I'm losing the force, all the force in my hand. It happened at around 4 times like that. And make me afraid. I say, oh God, I'm losing my hand. I can't move it as it is dead. Musajja katonda kyogedde kituufu ekyo kimbako ku mukono gwange guno gwennyini ogwa kkono era ngenda ne mpulira nga gulinga ogutandiiko nga mpulira gukankana ate kino kibawo emirundi enna mu lunaku. This is paralysis. kuno kusannyalala. Rise up. situka ssebo. Father, in Jesus. In the name of Jesus. mu linnya erya yesu. Be free in Jesus' beera name. wa ddembe mu linnya ettukuvu erya yesu. My name is Chigrestoni. Mpitibwa Tigrese Tony. I'm a pastor of a church, and the name of my church is Spirit Revelation Ministries. Ndi musumba mu kkanisa eyitibwa Spirit Revelation Ministry. I'm traveled far from Mauritius. Era nviridde Mauritius. As the man of God said in the prophecy, it's like a boat is going left and right on the sea. Era ng'onnabbi bw'aŋŋambye mu bunnabbi olwaleero ninga ali mu lyato erijjudde amayengo gankuba eno n'eri. When I look at my church, bwe ntunuulira ekkanisa yange everything has become disorder. buli kintu kyonna kikyankalanye. And I thank Jesus. Era nneebaza Yesu. The man of God pray for me. Omusajja wa Katonda ansabidde. I believe that has fixed now the situation. Era nkikakasa nti embeera yange egonjoddwa. And also the second prophecy, Ate obunnabbi obwokubiri when the man of God talked about my hand, omusajja wa Katonda bw'ayogedde ku mukono gwange. it's very true. Kituufu nnyo. It's 3 or 4 times I lose all my hand, the force in my hand. Kati emirundi 3 oba 4 mpulira nga amaanyi gonna gaweddemu mu mukono gwange. This is only my wife who knows this. Kino mukyala wange yekka yakimanyi. No, all my children, Newankubadde abaana bange tebakimanyi. neither my church member. Ne memba b'ekkanisa bange tebakimanyi. So when the man of God had prayed for me, Kati omusajja wa Katonda bw'ansabidde. I believe that I've been delivered. Nze nzikiriza nti nsumuluddwa. Pray for Lady Hawa Middleman from Germany. She has come with abdominal pain, a backache and bad dreams. Out! Fuluma! In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. Rise up. Yimuka nnyabo. How's the pain now? Obulumi buli butya kati. It's gone. Bugenze. Thank But- you, Jesus. Twebale Yesu. But you dreamed before order Naye ebyo byonna nga tebinnaba waloota. as if an animal Waloota n'olabanga ensolo jumping on you like this. ng'ekubuukira eti. It's true, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. My name is Hawa Middleman. I came here with a friend. She's a Ugandan. Nasse wano ne mukwano gwange ye Munnayuganda. And I came with pain in my stomach, Nasse nnumizibwa mu lubuto. my back, Omugongo and I have other gunnuma. problems. But as the man of God was praying,
omusajja katonda bw'abadde ansabira he prophesied that I always get dream of big animals chasing me. n'ampa obunnabbi nti ntera okufuna ebirooto eby'ensolo ennene nga zingoba jumping on my back and so. zibuukira ku mugongo gwange ne ku kibegabega kyange. What the man of God prophesied was true. omusajja katonda obunnabbi bwampadde butuufu. And I dream big animals. It will be chasing me, jumping on me, yes. ndoota ensolo ennene nga zingoba era nga zimbuukirako. As a man of God prayed for me today, I'm feeling better. My back is really healed in Jesus' name. naye kaakano omusajja wa katonda bw'amaze okunsabira kati mpulira bulungi. Prayer for Lady Christine from Canada. She has got evil attacks. Kyala Christine avudde Blood of Jesus. musaayi gwa yesu. Rise up. yimuka nnyabo. It is the house you people entered yali nnyumba abantu mwe mwayingira where there was funny decorations. omwali byebintu bye batimbatimba ebitategeerekeka. My name is Christine Kiden. I came from Canada. bitibwa Christine nga nviridde Canada. During the prayers, the man of God prophesied to me. omusajja wa katonda bwe yabadde ansabira yampadde obunnabbi. There's a house with funny decoration that we moved in that caused, it's the root cause of the problem. omusajja katonda yampadde obunnabbi nti waliwo ennyumba etategeerekeka naye nga batimbatimbamu ebintu ebitategeerekeka nti okuva bwe twagenda mu nnyumba eyo obuzibu bwe bwatandikira. I confirmed that prophecy to be true. nkakasa obunnabbi obwo nti butuufu. That particular house is located in Moyo district. ennyumba eyo yennyini esangibwa mu Moyo district. We moved there when I was actually 3 years old when my dad died. twagendayo mu nnyumba eyo nga nina emyaka 3 taata wange bwe yafa. That time we used to live in Kalwelwe and then my uncle took us to Moyo district. mu Where kiseera ekyo twabeeranga Kaleerwe anko waffe n'atutwala eyo e Moyo. that house was bought in, it's a hard kind of muddy house with kind of decoration like that, kind of handmade. ennyumba eno ya ttaka eriko essubi era kuliko bye batimba-timbako And ebitategeerekeka. since then, like my brothers started like drinking. Even I lost my sister, 12 years old. And actually right now the house is abandoned. And the prophecy is very true. okuva ku olwo mwannyinaze yatandika okunywa omwenge ne muganda wange yafiira ku myaka 12 era kati ennyumba yalekebwawo teriimu agibeeramu. obunnabbi bw'ompadde butuufu nnyo. What man of God has said is true, and I just want to thank God for that. omusajja katonda kyayogedde ekituufu era neebaza katonda olw'ekyo. Jesus. Lieutenant Colonel Jackson is being delivered. Rise up. situka ssebo. I don't want to say a lot, but I'll take you back to the goat issue. saagala kwogera bingi nnyo naye nja kuzzayo ku nsonga z'embuzi. amanya mpitibwa Lieutenant Colonel Jackson Kayanja. mpitibwa Lieutenant Colonel Jackson Kayanja. naviiridde Arua. From Arua. naye amaka gange gali Matugga. But my home is in Matugga. Musajja wa Katonda bw'abadde ansabira. While the man of God was praying for me, ampaddeko obunnabbi. he gave me a prophecy. N'aŋŋamba nti He told me sijja kgenda wala nnyo. that I will not go far, naye ensonga y'embuzi. but the issue of the goat. obunnabbi obwo mbukakasa butuufu. I confirmed that prophecy to be true. nga sinalokoka emyaka 10 emabega. Before getting saved about 10 years ago, waliwo omukyala baali bamuyita Nabukeera ng'abeera Ndejje Namasuba. there was a lady called Nabukera living in Indejje Namasuba. yali mulogo. She was a witch doctor, naye nga tulinga ba mukwano. but we were friends. olunaku lumu ne ndoota. One time I dreamt nga mu maka gange ge nasooka okuzimba eyo Semuto. when in my first home, which I first built in nga bwe neebaka Santo, ekiro ndaba embuzi ennume enzirugavu ng'eri mu mulyango ekaaba ng'etunudde mu nnyumba. in the night I would get a dream seeing a black goat when it's crying from the door of my house. bwe nali njogera naye n'aŋŋamba nti aa ogwo muzimu gwa kitaawo gwe gwagala embuzi. Now when I was talking to her, she said, that's the demon of your late father. It's the one that is claiming for the goat. nange ne ngula embuzi ennume ne ngiteeka awaka. I also bought a he goat and I put it at home. naye okuva lwe nagula embuzi eyo. But ever since I bought that goat, nalina ente nnyingi. I had so many cows. nnunda nnyo. I'm fond of rearing era animals. faamu zange ezeeyo Semuto temukyali nte temukyali mbuzi. All my farms, there are no longer goats, there are no cows. nabirekawo.
I left them, I abandoned them. bwe bituuka ku mulimu nze ndi musajja mukozi nnyo When it comes to the job, I'm a very hard-working man. nene bwe bankubira akasimu ne bagamba erinnya lyo lituusa ogenda kufuna promotioni But even when they shortlist my name that I'm going to get a malala promotion, ge gakomawo eryange terikomawo other people's names are the ones that come back. My nkakasa name is obunnabbi not buno shortlisted. I confirm therefore that this prophecy is true. Remember, believers shall lay hands on the sick and they shall recover. This is what is happening now. The power of God is. Thank you, Jesus, for that healing touch. Time to flash out whatever working of Satan in your life. You dream you are at people's mercy. Mukulu Salongo Kefa, olota ngola awegayirira abantu. bwe kiri It is true. musajja wa katonda kyayogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Sometimes when somebody is pulling you, Ebiseera ebimu ng'olaba omuntu akusika. but you say, please Naye leave ng'oli mu me. kwegayirira ogaba Please leave me. munnange ndeka. musajja wa katonda kyayogedde kituufu nga ntwala nga mpulira n'amaanyi sirina. Man of God, what you've said is true. I manya see Salongo Kefa. I'm called Salongo Kefa. I see this person in the dream dragging me when I feel I'm very weak but begging for his mercy. Kakati ojjukira ettaka oba ekibanja Now, do you remember the plot of land? oluguudo olugenda bwe luti This is how the road goes, kakati ne luweta okudda sayidi eno and it corners to this side. na wano ne wabawo ekkuba ate eridda sayidi eri Then there's another road that goes to the other naye side. wano baalekawo akantu nga karound about so nga No. ate mu kyalo. Now here there was something like a roundabout, yet it is in the village. musajja wa katonda kyayogedde kituufu What the man of ne God mwannyinaze ndowooza wali wansi awo weyandeese anjulira bw'aba mumakana naye akomewo aveeyo wansi eri akibannyonnyole mukyala Nyanzi. My sister Lady Nyanzi, who brought me, is down there. Let her come and explain this. Okay, let's hear from her. Kale katuwulire okuva ewa mukyala Nyanzi. Amannya gange nze Siriya Nyanzi. I'm called Siriya Nyanzi. Mbeera Kanyanya naye nga tusibuka Luweero. I stay in Era Kanyanya. mwannyinaze ono ye abeera Luweero. But we come Era from wowe Luweero. oyogera wewe wennyini kumpi ne waabeera. My name is Cecilia Nyanzi. I stay in Kanyanya, but we come from Luweero. This brother of mine comes from Luweero, and that's where he stays. And the very place, man of God, you're talking about is near to where he stays. Era nze namuleese okumusabira nga byakola tebijja nga kwegamba buli kimu ekikye tekitegeerekeka. It is me who brought him to be prayed for because he had failure in each and everything he does. Bukya atandika kubeera mu ttaka omwo Ever since he started staying on that land, tafunanko mirembe. he has never got peace. ekibanja musajja wa katonda kyayogerako The land the man of God is gye talking kiri era about, nawe kalawundi kagambye weekali naye ekibanja kyali kyabazadde baffe ne bafa naye nabo mwe baabaziika naye kale nze ku lwange sitegeera kikiriwo kufuniramu ebizibu bingi. The land which the man of God is talking about is there, and that roundabout he talked about is also there. This land belonged to our parents. They died and were buried there. Personally, I don't understand what is in this land because I get so many problems while on that land. Tebaalundiranga ente waane. Whose place is that where they used to graze cattle from? Era n'akakalalo kyekiyumba ekyalimu ente nakyo kiri waka wennyini okuliraana effumbiro wennyini. that very land where there was a kraal of cows belongs to us. It is there in that very land near the kitchen. So, musajja wa katonda kyogedde kituufu. buno bwe buzibu. It is true. Now this is the problem. Bukya otandika kubaako nga development gy'okolawo. Ever since you started developing that place, Enkaayana zaatuuka. wrangles came in. Musajja wa katonda kyogedde kituufu enkaayana zaaliwo. Man of God, what you've said is true. The wrangles were there. Era ne bagamba nti mwagala kubba ttaka. And they claimed that you wanted to steal this Abamu land. bagamba nti mwagala kubba ttaka ekitali kituufu. Musajja wa katonda kyayogedde kituufu era basinga obungi bwe bakyogera. Man of God, what
what you've said is true, and most of them, that is what they say, that we want to steal this land. So okuva olwo Now, ever since that time, olota binyumu nga biyita baliyo bakuba engoma you dream of things musajja wa like katonda fists. kyayogedde kituufu kubanga ndoota nnyo tukuŋŋaanye waka biki waliwo masanyu bwe bityo. Man of God, what you've said is very true. I always dream of feasts. I dream when we've gathered at home, we are eating, celebrating in that way. in the name of Jesus Christ, Linnya erya Yesu Kristo. by the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu. A man comes to you in the dream, Musajja ajja gy'oli mu kirooto wants to rape you. ng'ayagala kukwata lwa mpaka. Mannya gange nze Wanyana Shamim. My name is Wanyana Shamim Nviridde Zirobwe. from Zirobwe. Musajja wa Katonda abadde ansabira. While man of God was praying for me, Ampadde obunnabbi n'aŋŋamba nina ekisajja ekinkutera okunkozesa mu budde bw'ekiro kye kinviirako obuzibu. man of God in the prophecy has told me that I've strived so hard and I fight so hard, but there is that particular spiritual man who comes to sleep with me in the night, and that's the root cause of my problem. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu ekirooto ekyo nakifuna. What man of God said is true. I got that dream. Naloota ekisajja nga kinkozesa. I dreamt a spiritual man using me sexually. N'okuva we nakifuna era embeera yange ebintu era we mbikola weebityo we bikoma. Ever since I got that spiritual man, whatever I do byonna just ends there. byengezezzaako emirimu okukola emirimu gyonna oba okukola byonna bikomaawo. I've tried to work, and whatever kind of job or business that I do just collapses or it ends there mysteriously. N'omwami yali ansuubiza okunkolera bizinesi naye akyogerako bwogezi n'ekikomaawo. Even the man who had promised to make a business for me, he just talked about it and it ended there. Special touch of God's power upon all the people. Thank you, Jesus. You dream as if somebody is going to beat you. Olota ngolaba omuntu alinga agenda okukuba. Ne weekanga n'ogugumuka. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Whenever you get a good promise, Buli bwofuna ekisuubizo ekirungi kaweesi. even going abroad, N'okugenda ebweru. that person comes. Omuntu oyo ng'ajja mu kirooto. Sometimes you don't see him. Biseera ebimu tomulaba. Kenneth weekanga bwekaazi. Then after that, you get very good dreams, Kati oluvannyuma lw'ekyo ekirooto ate n'olyeko ofuna ebirooto ebirungi ennyo. driving nice cars. Ng'olaba ovuga amamotoka amalungi. After 2 days, he comes. Nga wayise ennaku bbiri ng'akomawo. This is the demon we should chase from your life. Guno gwe muzimu gwe tuteekeddwa okugoba okuva mu bulamu bwo. Otherwise, you'll make these aircraft like Awatali ekyo. minibuses. Zino ennyonyi ogenda zifuula mu minibaasi. In the name of Jesus. Linnya erya Yesu Kristo. Rise up. Situka kaweesa. People will not believe you. Abantu bajja kukkiriza. They will think that you have stolen. Bajja kulowooza nti wabba. No, sir. Nedda ssebo. The Lord Jesus has set you free. Mukama waffe Yesu Kristo akusumuludde akufudde wa ddembe. He has done it. Akikoze. Amannya gange bampita Kaweesa Kenneth I'm called Kawesa Kenneth nga nviiridde Kyebando. from Chebando. Musajja wa Katonda abadde ansabira While man of God was praying for me, ampaddeko obunnabbi. he gave me a prophecy. Mbeera neebase mu kirooto nfuna omuntu ng'ayagala okunkuba. In the dream, I see someone who wants to beat me. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What man of God said is true. Bwe mba nga neebase When I'm sleeping, nfuna omuntu n'ajja mu kirooto nga nnumba ayagala okunkuba. someone attacks me in the dream and he wants to beat me. Oluvannyuma ne nsimuka naye nga ntidde nnyo ng'omutima gukuba. I later wake up, but when I'm so scared with heart palpitations, Musajja wa Katonda ayongedde n'agamba man of God Father prophesied, buli we mba ngenda okufuna ekintu ekirungi kugeza ng'ogenda ebweru. whenever I'm going to achieve something good, for example, like going abroad, Omusajja oyo ng'akomawo mu kirooto. that man comes again in my dream. Buli kimu nga kifa kiggwawo. Then everything collapses or it ends there. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. So what man of God said is true. Okugeza nga sisita nga olunaku lumu twayogerako naye nga planning okuntwala ebweru. For example, one time we planned with my sister, she was proposing to take me abroad. Ne nfuna ekirooto kye kimu. I got the same dream. Ne bibula ne tubivaako ne tulekerawo byogerako.
Everything just ended there and we even stopped talking about it. n'ayongera n'ampoka obunnabbi Man of God, Father prophesied unto me. n'agamba olumala ofuna ekirooto ekyo He told me that after getting that dream, nga nfuna ebirooto ebirungi nga nvuga emmotoka ennungi ez'ebbeeyi then I get good dreams when I'm driving expensive cars. omusajja wa katonda kyayogedde nakyo kituufu What man of nkiroota God has said is also true. bwe wayitawo ebbanga After a while, ng'ekirooto kiri kikomawo ekibi the bad dream comes back again. It is now over. Kati kiwedde ssebo. Go, you are free. Genda oli wa ddembe. Mighty name Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Ha, devil. Fuluma gwe Sitaani. Ha! Fuluma. I command you. Kulangira. We defeat you, Satan, Tukuwangula gwe Sitaani. in the name of Jesus Christ. Linnya lya Yesu Kristo. Rise up. Situka Sharon. Right from childhood, something happened Okuviira ddala mu buto waliwo ekyabaawo. with your mom. Ne maama wo. When your mom got the pregnancy, Maama wo bwe yafuna olubuto lwo. there were a misunderstanding Waliwo obutakkaanya, waliwo obutategeeragana. between your mom Wakati wa maama wo. and your dad. Even at P7, something happened. Ne bwe wali mu ky'omusanvu waliwo ekyabaawo. Father, help her. Kitaffe yamba Nabbanja In Sharon. Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. Nze Nabbanja Sharon. My name is Nabbanja Sharon. Musajja wa Katonda abadde ansabira mpaddeko obunabbi. While man of God was praying for me, he gave me a prophecy. Obw'obukuubagano wakati wa mamange ne tatange nga mamange ali lubuto lwange. Man of God gave me a prophecy about the contradiction or the misunderstanding that was between my father and mother when my mother was still pregnant. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu mamange yannyonnyola ekyaliwo ng'ali lubuto lwange. What the man of God has said is true. My mother told me what happened when she was pregnant. She had my pregnancy. Mama wange yali olubuto lwange tatange yamukweka nti nno talina baana balala. While my mother was pregnant of me, my father hid it from her that he does not have other children elsewhere. Era maama wange yali lubuto lwange nga bali mu kazigo yali aliawo omukyala nga azze n'abaana nga abamuleetedde. My father and my mother were renting out just one room by the time she was pregnant of me. But then later a woman brought children to her. Ng'amugamba bano abaana babbaawo. And this woman told her, these children belong to your husband. We baleeta abaana awo maama wange yayomba ne taata wange n'anoba n'agenda n'olubuto lwange wa jjajja wange azaala maama wange. So when they brought those children, my mother picked up a very severe quarrel with my father and she divorced and went with the pregnancy to my grandfather. We baamala okuggyawo abaana n'akomawo mu bufumbo. So that is how my mother left the marriage. She divorced and she went with the pregnancy. But later on, she came back. Era taata wange n'addamu n'awasa omukazi omulala maama wange n'anobera ddala teyadda n'andeka ne step mother. Again, my father married another wife, and with this, my mother totally divorced and she left me with a stepmother. Era nakulira ne step mother wange. So I grew up with my stepmother. Era musajja wa Katonda n'addamu n'ampaako obunabbi bwange nga ndi mu P7. Man of God also prophesied about me when I was in P7. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nga ndi mu P7 olw'embeera nakaluuzibwa n'enfuna boyfriend ku myaka emito. What man of God said is true because of the situation and what I was going through. When I was in P7, I got a boyfriend at a very tender age. Era bankwata n'oyo boyfriend ne batwala ku police ne batusiba. They arrested us with that boyfriend of mine who were taken to police because I was underage. Bansibayo ennaku bbiri ne banta omulenzi ne bamutwala ogwa defilement paka Luzira. I was arrested for 2 days. I was released, but the man was taken to Luzira for defilement case. Era awo we natandikira okusibibwa mu makomera. That was when I started being imprisoned. Obunabbi bwonna bwonna omusajja wa Katonda bwampadde butuufu. All the prophecies given to me by the man of God are all true. Sometimes you dream that you are in dirty place. Sandra, ebiseera ebimu olota ng'olaba oli mu kifo ekiddugala. Buli ndoota ekirooto ekyo mba ngenda kudda mabega buli kye mba mpanze kiba kigenda kufa. It is true, man of God. Whenever I get that dream, whatever I'm trying to do fails. Give thanks to Jesus for this special blessing in your life. Weebaze Yesu olw'omukisa guno ogw'enjawulo mu bulamu bwo. You dream that you are built, Olota ng'olaba ozimbye. but the house is not finished. Naye ng'ennyumba tennaggwa oba tewedde. God will help you. Serwanga Ibula Katonda ajja kuyamba. Amannya nze Serwanga Ibula.
My name is Seranga Ibra Sinzidda obwayise wenvudde. from Bwaise. Musajja wa Katonda bw'abadde ansabira mpaddeko obunnabbi. While man of God was praying for me, he gave me a prophecy. Nanga nti mu birooto byange ndoota ku nnyumba etannaggwa. And he said that in my dreams, I dream of an unfinished house. Kituufu ennyumba eyo nagirootako. It is true, I dreamt that house. Mu poloti gye nagula sayidi emu eno nga ku Empereerwe eyo. On the plot of land which I bought in Impererwe. Mu kirooto ng'eraga nazimbako katono awo naye nga mu reality mbadde sinatandikako. In the dream, I saw that I had built the house, but it was not finished. So what the man of God has said is true.